Endobeso. Ndaba mukaaga tonzifiro tifama ekintu ky'omuziki. Endobeso. Era nga mukwano gwange tuba tuyingidde omutabbiza akadde kano ke Uncle Kabo. Yes, sir. Are you ready? Very ready. Hello. Nakayuwa. Wange sebo. Je baliko mukwano. Kale sebo nawe je baliko. Bampise kadima kabogoza nina mayanja oli mutabbizi wa Beta FM ekintabuli ky'omuziki. Yes sir. Watugambye tukubireko? Yes sebo. Kiki mukwano? Nina ekisajja ekyanfunisa olubuto. Sajja tampa buyambi. Bamuyitaani omusajja? Sajja bamuyita Francis. Bamuyita Francis? Yes sebo. Yakufunisa olubuto lwakuwa buyambi lwaki gwe toyogera naye? Toyogera naye oluusi amasimu n'agajjako wemukubira n'ategera nti yenze ng'ajjako tayagala kwogera nange. Kati oyagala tumugambe ki? Mwogereko naye ampe ku buyambi. Okay. Otuuka n'okuyoya ku kulya nga tokalaba ate si anyambe ku lw'omwana olubuto olumenya. Okay, tova ku Beta FM ekintabuli yene namba gyotaddewo? Yes sebo. Kale katumukubireko tuvaako Kale. Ye Francis. Yes sebo. Nkali. Kale sebo. Nakayiwa yennyini gwe wafunisa olubuto. Olumbo olugyewo olwo. Wangi? Ogyewo olumbo olukulu Katima. Lumbe lutya taata? Omukazi oyo yali mulamu wange waka bintu wa mukyala wange. Nakayiwa? Mulamu wange yali atugambye mukyala wange. taata mwami Francis atugambye nti gwe wamufunisa olubuto tomuwa buyambi era tukubire twogereko naawe omuwa buyambi. Ate namufunisa olubuto nga simuwa buyambi mu ngeri ki nze sirumanya olubuto olwo byali bwe biti mukulu Steve kankunnyonnyole taata. Olumbo olwo lwabeeranga waka. Olumbe lutya si uye mukyala Nakayiwa naye moyo mukyala Nakayiwa guŋŋamba. Kakati Kadima muganda wange omukyala oyo nga yali yalwala obulwadde buno. Mukenenya? Yali yalwala mukenenya. Naye nga nze ne maama w'abaana twesibye ku muganda oyo tumugamba mira eddagala omukyala oyo nga tawulira. Omukyala naye muli ndowooza yakiwulira bubi mutima. Tumwesibako mira eddagala nga tawulira. Nze namwesibangako nga nze namulemerangako nti mira eddagala nze nasinganga okumugamba nti mira eddagala tugamba n'obusonyaabwe bwawule tugamba mulemerako nnyo. Olwatuuka munnange lwakyalumu nze bino bye ngenda okukola mukyala wange akuba simu antegeeze ye alina olugendo ewaabwe. Okay. Akuba simu antegeeze munnange nze ngenda ewaka saakwata simu eyo kuba nali bizi. Nange mukunyuka nga mpitira mu malwa gange. Agenda waabwe ewaabwe mukyala wo? Yagendako ewaabwe wali ensonga zayinza okumaliriza tizaali z'amaanyi naye nga yalina ozimala kuba teyagenda na mutowo ono naligala ewaka ye. Okay. Kati bw'asigala ewaka nze ngenda malwa gange nga bw'omanyi simu saagikutte saategedde nti tali waka omukyala wange. Munnange omukazi oyo mutemu oyo omukazi oyo ankula bubi. Tokaaba mukulu tunnyonnyole. Tunnyonnyole. Omukazi ng'ayingira buliri bwange. Ono Nakayiwa? Nakayiwa ng'ayingira buliri bwange nga yeebikka. Mukyala wange taliiwo ali mukyalo. Kakana. Nenkomawo ntamidde omwenge gwange nyingira buliri. Neebaka nga mumanyi mukyala kyomusanga yeebadde tewali kuzibu nga neebaka nga neebikka bimba nkyebase mpulira mpitaako emikono akutte manyi mukyala wange nga bw'omanyi nange nga ngamba owaayi nga nsumulula kati saamanya nti gwe nsumulula y'ono munnange mulamu wange Nakayiwa. nga nze nsumulula Nakayiwa nenywedde omwenge gwange nga bw'omanyi oba tosobola kubitegeera kaakati munnange byonna bigwa n'ebikka manya ku makya nga mmaze kumulaba nti ku makya afuluma ava mu buliri bw'ati okwetegereza nga mubuuza mukyala wange aliwa nasuze naawe kiki kyonkoze kino omukazi nga nasuze n'omukazi omulwadde bannange wegaddanga ne Nakayiwa? Nga manyi mukyala wange yali mu buliri nga byonna bw'obitegedde.
ine kati gwerwa bwebakotya n'omuntu nga gutotegedde tosoose kutegeera nti ani buli muliri bwange era mukyala wange kikowe mutaawe yeebase weebaka nali nenyweredde omwenge gwange nze era mukwegadanga nali manyi neegadanga nawe wange kati ku makya bukeera olina nakayuwa ku makya baakeera munnange namugamba kiki kyonkoze nakule munnange nti namumira ku ddagala ng'agamba gwomire ku ddagala nga ngamba eddagala nayo tunaalimiranga babiri ngamba naŋŋamba ndowooza muli mutima nendowooza nti bino bye namugambanga munayimira eddagala bye byamugjaku waya nankola ekintu ekitakoleka kakati mukazi we wamugamba omukyala sakati ono ye bwe yagira n'amala n'akwata ebibye n'agenda ono nakayuwa ono nakayo n'akwata ekkubo lye n'agenda takyabeera nammwe ate abeera naffe yatambula era yo lwamala okukola eringa yali missoni n'atambula n'ava maka gamu bannange kati omukazi kakati munnange omukyala bwe yatta tamugamba nga bw'omanya ebintu ebyo tebyogeregeza kimaze ebbanga ki ekintu ekyo emyezi ena inaye kati omukazi lwaki tomugamba omukazi sisobola kumugamba era sisobola kumugamba n'amaka gaffe gatabukamu awo okubanga ebikola ebyokubeera ffenna mu buliri nga sibikola era nga mbyewala mukazi ekitegeeza naye wamusiiga obulwadde myezi ena ate tewamugamba era saddamu kubeera naye mu bikolwa bya mbuliri n'atandika okulowooza nti wanafuna abakazi abalala oba kiki nga bw'omanyi muganda wange mukazi wange olumwagala era taddamu kubeera naye mu bikolwa bya mbuliri n'anyiika n'agenda n'aleeta abakulu ne bantuuza nga bw'omanyi nga nange sisobola ayogera mazima naye ng'akimanya era sisobola kuddamu kumwegadangako olw'ensonga nti no bwe manvuddewo yalabirira abaana bange mwina abaana bameka tulina abaana banamu naye ne mukazi wange kamuleke sinza kuddamu kwegadanga naye kumusiika bulwadde kamuleke wakirize nokwefa asobola okulabirira abaana mwami Francis tokaaba munnange eddagala gyeriyo osobola ogera n'omira eddagala eddagala gyeriri BFM mwalayo tuweereza kale olenzi masembe zalinawo abakyala muganda wange oyo musaasidde gye nayagere mukansolinge baage ayinza okwekola ekikyamu oyo omwami bannange wangi wangi nawe okuliriza omukazi ogwo nga gutemu nnyo bambi mubiwulidde bannange byambeddeko dda BFM nji obale okuweereza nkale abeera akimba lunaddewo ekano nekyazanga yes bambi omusajja ngaalabye naye agume bugumi kale abuluta bukozza kadima nange anko kabogoza sana ofuna kabulu from Luwero tugeraba nga tukusiibula mukwano tugambe nti wangi mwebale kuweereza naawe munnamasaka tekyasa buli gino naye bami mpudde nawe wami muwulidde bami nga kibi nnyo naye kyemuwangezi gemuwa agaba muwa kansolingi kuba naye ayinza okwetta tekyasa mwe bunaakuume mukwano akuume